Webali ddala okusalawo obukedde TV1. Nkwaniriza nnyo munnange, webali kubanga obwedda kwoli era ng'olindiridde ekitundu ekyokubiri ne Dr. Sabrina Kitaka. Webali ddala katono nnyo bw'oba wamusubwa Sunday ewedde, nsaba nkujjukizeeko ku ebyo byayogera. Waliyo obulwadde bwe bayita dyslexia. Waliyo obulwadde bwe bayita attention deficit disorder. Obulwadde bungi naye nga mulamu naye bw'atuuka mu class nga bimusobera. Ne bongera okumutegeera era abazadde tubabuulidde era baleeta abaana. N'omugamba omwana ayinza okukyawa ticha. Nga ticha bw'ajja mu class ng'omwana atandika okkankana nga alina kye tuyita panic attack. Y'oyo mukyala gwe ndi naye ne mu kitundu kino ekyokubiri. Musawo omutendeke era omukugu mu kujjanjaba abaana akolera Mulago. Ono mutendesi w'abasawo ku kasozi k'abayivu e Makerere. Ng'oggyeeko ekyo yakulira abasawo bonna abajjanjaba abavubuka era nga yakulirako n'abasawo abajjanjaba abaana abato. Bw'oba olina okusoomoozebwa kwonna mu ngeri yonna ey'ekivubuka, kujjanjaba, kukuza baana, programu eno tolina kugisubwa. Era gwe nkomyewo naye mu kitundu kyaffe kino ekyokubiri. Musawo ne ku mulundi guno nsanyuse nnyo kusisinkana. Nange nsanyuse nnyo kusanga mukyala Mweruka. Ku mulundi guli Sunday ewedde twakomekereza nga nkubuuziza ku ngeri emirimu gy'amaama gye gyakuyambamu okufuuka ky'oli kati. Katugende mu secondary. Mm-hmm. Primary ogimaze, otandise secondary naye ng'otandise okulaba empiso maama zaakuba. Mm-hmm. Zikusanyusa kuba abaana tebakaaba. Mm. Kati mu secondary target yali yakola sciences. Mu secondary nasomera Mount St. Mary's College na Magunga. Era gye nasanga abantu ab'ebika ebingi ennyo. Nga mu ssomero lyaffe eryo batuleetera abantu ab'ebika ebingi okutubuulirira n'okutulaga kiki kye twagala okukola. Naye nze sciences ne arts nga byombi mbikola bulungi. I was a balanced student. Kase kubira nyo ku sciences oba ku arts. Che nali nkola obubi yali music. Music ye namugwa. Ngeyo togwayo nakatono. Nga ticha wa music. Baita ne mzei wange okwogerako ne headmistress. Nga babuuza nti ono omwana ebirala byonna nga abiyita naye music. Chichi. Wali tomwagala bwagazi. Simanyi ndoza ticha yankanganga. Nga mukambwe era nange music nga saagalira ddala. Ne bwakola music tomwagala? Okumuwuliriza mwagala nnyo naye simanyi oba nnyinza okukwata piano ne njiyiga. Kubanga kiri kye nayitamu omukyala mukambwe nnyo. Okola sciences ne arts was balancing otukotya okusalawo. Ng'oluusi nga bambuuza era ng'abazadde bwe babuuza oyagala kubeera ki bw'ona okula. Nalina mukwano gwange Joyce Mulindwa nga anti we akola mu Sabena Airlines. Nga bw'atera okukomawo mu lugendo lwe atera okujja ne bu chocolate ne bu sweet biki ng'era ne ka uniform ka kaba air hostess nga mbeera ngamba bafanana bulungi. Njagala kubeera air hostess. Ekirala kye nayagalako okubeera yali newscaster. Era sikulimba sanyu bw'obeera osoma amawulire nkutunuulira ne ngamba bannange. Oba kyekyo ekifo kyange. Walingayo omukyala nga bamuyita Lucy Banya. Nga Lucy Banya bw'asoma amawulire olabira ddala bannange akakyala akali organize nga nange ngamba daddy bwe nnaakula njagala kubeera nga Lucy Banya. Ng'era oluusi nkwata amawulire newspapers ne musomera ne nga mulaga nti ddala bwe nnaakula. Nze njya kusoma mawulire. Naye ate natuuka ekiseera awo mu senior 4 nga mpulira njagala kukola bulamuzi. Nga kyetonga wayina bingi. Nga bingi nga bitambula. Kati ate obulamuzi wali otuukiddeyo ki? Nga njagala nnyo okubeera omulamuzi judge. Lwaki? Olwa wiigeye enjeru nga nze nsala amateeka. Kati mu kiseera ekyo nga muzeeya ng'atera otutuuza aba senior 4 bacandidates ng'ayogeramu naffe kati naŋŋamba nkulaba oyagala kukola arts mu senior 5 and 6 ne mwana wange nkubuulire
nina mikwano gyange bangi abaana baabwe basoma local law school e Makerere naye abasinga bwe bamala tebabaana mirimu abasinga bajoininga police force era waliyo John Yiga so yali wa traffic police nsubira yasoma bulamuzi naye ya eniga up mu police force ne mugamba dadi ogambye eki ebyo sijja bikola ate ku ssomero lyaffe nga bw'okola arts for sure eninga up mu law school tulina ba lawyers bangi nnyo bwakolanga sciences particularly PCB you'd most likely end up muchi mu medical school era njagala okwebaza muzeeyi wange eya ndaga ekkubo nakunyonyola ekituufu ekiri ku ground ate n'ekirala mukulu wange Dr. Solomon by then yali amaliriza Namagunga ngali ku medical school so nayina omuntu gwe ntunuulira ansinga obukulu ne ngambo waayi kangende ne bemmanyi ne kyensobola kati waliwo abazadde abafuna okusoomoozebwa awo wennyini muzeeyi gwe weyakulungamiza omwana n'amugamba nze mami yadde ogamba kino naye nze sikisobola nze sikyagala sikiinamu interest ekituufu kiri nti saali mwana muzibu nga ndimuwulize sagala kwekubira kadingidi naye saali muzibu nnyo nga nkula doctor tewali muzibu fine naye gwe muwala gwenkubamu ebifa akafaananyi ebiseera ebyo ng'onyirira ng'ofaanana bulungi omuwala yenna bw'oba ovubuka ng'ofaanana bulungi mulimu ebintu byetusiŋŋana nga bitusoomooza buli omu lwakulaba nti oli mulungi abakulimba nga nabo bangi wabikola otya n'osigala nga oli mu ssomero gye twasomera nga ssomero lyabawala bokka Namagunga naye ofulumayo ofulumayo kokka holiday era okusoomoozebwa kwaliyo naye nga bw'obeera ne maama owaffe wano ewaka kafyu yaffe ya ssaawa 12 oluusi twongerayo ne ssaawa emu omwana abe ng'akomyewo naye wa mukyala bakeera nga bwe zisuka ssaawa 11 nga tonnayingira waka ng'omunyumiza gy'ova ngawula kwata muggo gwennyini si teziba apiizi guba muggo kati nno naba abazadde abamu atya n'okubuuza omwana olagawa ogenda kusisinkana ani omuyita otya kyetaagisa kikulu nnyo abazadde tumanye mikwano gy'abaana baffe lwaki kubanga batera okugamba mu luganda nti mbuulira gw'oyita naye nkubuulira empisa zo kati gw'omuzadde bw'otoofeeyo kumanya mikwano gy'abaana bo tojja kumanya mbeera ze zennyini omwana owuwo abantu basomana emikwano gye bakola batya muki mu kibiina bagenda ne basaba oba we baba nga basiraamu basaala n'omanya nti omwana owuwo ali surrounded n'abantu abamukuza abatamuzza mabega bw'oyogedde essomero gye wasomera Namagunga gayaza muli wamasomero ge tuwulira ng'ogamba gega amasomero ga class abaana abali eno mu masomero ag'ekinaku obulamu bwabwe buba bulina engeri nabwo gye busobola okufaanagana n'obwammwe abava mu masomero eyo lwaki nedda lwaki nedda omwana yandibadde atya nti nze ava eri ku progressive nange nsobola okufuuka enkya akulira abasawo abajjanjaba abavubuka kaakati njagala omanye nti nno gye nkolera e Makerere ndi patron w'ekitongole kya Makerere University Students Association n'olwekyo ntera nnyo okwogera n'abavubuka abasawo abasoma obusawo najja nannyonnyola nti nze nava mu kasomero eyo kotido naye raba we ntuuse tekitegeeza nti nno omwana bw'akulira mu ssomero lyeyo agatali ge tuyita tier 1 schools nti tasobola kuvaayo naye ate munnange waliyo abalemerayo n'obuyisa bwabwe obweryogamba bannange omwana ayingidde mu ofiisi yo azze atadde akakongovule ku desk n'ogamba
Oh, no. Atudde bwati. Ani amukuza banange tubeeko nze ntera obbagambirawo. Wano we muli Makerere University. Tubeere n'empisa. Empisa ezitandikirwako ez'omubantu. Yadde wava amasako oba woba wa. Nga ozokwogera n'omusawo omusomesa wo ng'ogaaya. Ogaaya gamu olinga agaaya eggumba. Kwe gamba. Obuyisayisa obwo bwe batusomesa nga tusoma ne tubeera nga tuli bantu babangufu nga tulina empisa z'omu bantu. Kyankizo ki ekiri mu traditional schools ekitali walala? Era nga bw'oyogedde. Ndowooza bwe tugenda otandika oluvannyuma lw'okuwummulamu. Eyakanneeyungako, tuli mu kulaba programu omuntu w'abantu. Tulina omusawo ow'abaana Dr. Sabrina Kitaka. Tovaawo, tudda.